nga we nalaga nti nja kukyusa kwateko mu lugendo okutteeno na kaakati zindeese era nvudde bukunje mushagwe kinnyongera essanyu bannange ambasanze mu mbeera eno kweneesa etuwungula ng'obwato mukama ebala atashakuma ensinga etawaŋŋanya eno era mpawuwalidde emiwano olaba n'obute buyuya obusanga bweyayaana bambi nga ne kuba kaddiye ekola bwetyo abantu abaggwedde amaanyi agazibobba kutolerawo kyokka tulabye bannange.